Ngevule na kumusambu zo kempaka za Afrika zijiwe kakawo wa mugwangiri ya Gabon. Unakuruwa hilo tukulete de omusambi wa timu ya gwanga The Cranes Dennis Masinde Onyango ya wangu dengule ya Afrika. Eyo muzanyi ya singo kuchanga kapira. Natandikira ku school level. Nga sinaba kujoininga clubs. Na yenga amasomero gena somera mgonando za nagabera mu basically kuba nalinsa amba mpira. Na yenga chinyamba kono no kusoma. Kusasula school fees somewhere, somehow kuba bazadde baite balina bulungi sente zisobola kusasulira fena school fees naye nenfuna opportunity mu kusamba omupiira nga bansasulira half essomero nange nensasula half so naliko ku Railways Primary School in Zambia nengenda ku Greenland Islamic School na Tete nenvawo nengenda ku Chitante Hill. Nensomerao mwaka gumu, senior one, then senior two nengende Ntande yo, Ntande mpiji, kumpine Gombe. Jena somera paka senior four, then nenvayo nenzija ku Kampala Citizen College School, ya wami Buyinza, wena Mirembe Road. So, buliomia lia manyinja kusobola kusambira Express kuba esomero lyali mostly nga basambira bali mbasambira Express FC. Naye nensalawo njoininge Sports Club Villa kuba nakula ndaba Villa kuba nakulira nsambia nga club eliyo kumpi ya obviously Sports Club Villa nengenda mu St. George ya Ethiopia nensambayo season emu jenava nengende South Africa mu Super Sport United nensambayo season ni nya nempangula mu league titles satu nenva mnengenda mu Mpumalanga Black Aces. Tebyatambula bulungi kuba nabeera relegated mu first division naye ekyomukisa omulungi waaliwo sundown neeraba abilities zange kuba nali nkola bulungi obviously naye nga ng'omuntu oyinza kusitula ttiimu yonna gweweka ne sundown nengula mu Mpumalanga Black Aces ongezeeyo mu first division nembeera ku sundown nesifuna bulungi opportunities zisamba ku sundown kuwa nasanga wa goalkeeper nga already bali stabilized mu system atenga baina experience singa kuyange nengenda clone mu Bidvest Vets na nkomao ku sundown obviously coach Pizzo yankomyao ku sundown kuba yali amanyi qualities zange ngelije yangulo kuva mu St. George na ntwala mu Super Sport mu career yo eyo ya club level. Which is the worst moment? Yeah, obviously yali ya kubanga sisamba miaka ebiri nga sisamba league football nokuba nti omuntu gwe bagulanga hot property atuse ku club nabanga third choice oba fourth choice nobanga tokyalabika mu mupiira moment nyingi kuba waliwo time gye yatukanga nga nsamba regularly ku Super Sport we twawangula league titles emirundi esatu in a row yali moment nungi kukulwange nga nze naye nga ekisinza obukulu kyo ebadde last year okuba nti nsobodde okusamba regularly ku sundown nga nkomyewo okuva ku loan kuba buli omu abatasuubira kuva ku loan nobeera very active naye wenakomawo okuva ku loan nembeera very active ku sundown nga buli omu takisuubira ndowooza nti eyali momenti esinga kuba nawangula okuva bwe naddayo obviously twakawangula ebikopo nga bitaano okuva bwe naddayo ku sundown ate nga ndi very inspirational mu ebyo ebikopo ebyebawangula kusingira ddala Telkom bwe twawangula Kaizer Chiefs bwe nakwata penalty ebbiri mu match emu ndowooza yali biggest moment yange kuba sundown yali tewangula nako Kaizer Chiefs mu bulamu bwayo mu cup final yonna. So twakola history nga club naye kulwange ng'omunange naye nkola history nti nakwata penalty bini mu match emu so ndowooza nti yebadde one of the biggest moment kuba n'okuwangula Champions League obviously kuba si kyangu okuwangula Champions League omuntu yena asobola wangula league cups oba league titles naye okuwangula Champions League kiba ate extremely high kubanga si buli omuntu afuna opportunity oyinza osambira ttiimu enene naye netafuna opportunity esamba Champions League oba kuwangula Champions League so decision by the ref and it gives them a little ray of hope. It's a brawl denied, follow up denied by Titi.
Anderson Lamo is having the time of his life.